That is gone. Play. How are you reacting? Margaret, are you married? Yeah. Tukiriza. Tukiriza pass. Atumaliriza training ya feyoro alero. Ebadde nonji. Neye gulo. Neye ebadde nonji. Titwa wadde na yonga. Titwa wadde mchisawe lero. Titwa kwa seza mpira kuzanya. Neye. Tawa furumiza kibwelo. Iyogongo nebude ngulogulo nji nyo. So rather than what the training of the Nongi Nyongola, Limuzani and Na, Awayo, Tunacha Sola, Oxizirapu, Munetekaya Fe, Idiomola, Gutugendo Kwenanga, or Ethiopia. Ethiopia Timu Nongi Nyo, Ida Yamoko Timu Zetuazanya, Ione Tijijamo, qualification Yeno, Ya Afcon. So Timu Nongi Nyo, Tateke Sebulon Gino, Ida Tsuvira, Kula Gomzanya Molongi. Mukemwe wete mulimu obusobi bye twakola ng'ebimu nti batuteeba naye luno tetwagala kuddamu ensobi ezo ze twakola wabula twagala kwongera kuzannya omuzannyo omulungi ate ku nkomerero tubeere nti ekigendererwa